Mukulu babo bamubuuzizza ekibuuzo ne bamubuuza nti watyanga Agi akomyewo n'asaba ekisonyiwo osobola okubanga omuddira. Kino ekibuuzo kye babuuzizza omukulu babu naye nga Agi asaba ekisonyiwo yamukola ki oba nga ye babu ye w'anaaba agenze okusaba ekisonyiwo ewa Agi Agi alisonyiwa okubanga amusonyiwa kubanga ffe tetulabanga abantu Agi kye yakola babu tekiriiwo wadde n'akatono n'akamu babu ye kennyini yajja okukwata ekkubo anoonyenga Agi ng'agenda okumusaba apology olw'ensonga Agi tasobyangako ku babu. Ekyokubiri, teri musajja yenna gwe baali babuuzizza ekibuuzo n'agamba nti nsobola okubanga mmuddira oba nsobola okubanga mpuliriza ebigambo bye kubanga aba akimanyi bulungi nti bw'onoowuliriza ebyo ebigambo oba n'akugamba nti nsobola okumusonyiwa kigenda kubanga kikunyiiza era ekigambo ky'aba alina okugamba kiri kimu nti munnange ne wajja ng'akuba amaviivi ku ttaka ne wajja ng'atambuza kalevu sisobola kumusonyiwa olw'ensonga abeera ayagala kusanyusa ggwe omugole. Ebyo abasajja babikola nnyo n'afuna omukyalo omulala n'agenda n'agamba oyo omukyalo omupya nti olaba kikazi kyange ekyo kibadde kikyafu kikazi kyange ekyo w'ekiti ne bw'ekiti naye ng'ewa kikazi kye tavaayo ng'ewa mukazi we asigalayo. So Samantha toyeri ansa gy'obadde osuubira kuva babu kugamba nti nsobola okubanga mmusonyiwa era ekyo ky'abadde alina okukugamba so munnange teweeyibaala era toddaawo n'osambira nnyuma nga jjanzi nti munnange omwami wange yakyawa dda Agi yamuvaako nedda mukwano abasajja tebakyawa era gwerindako n'omunyiiza. Naawulira ebintu nga bimutamye Maidi ajja kugenda anoonye Agi ate ye kennyini amusabe apology kubanga ajja sooka atunuulira ebirungi mukyala we bye yamukolera atunuulire naawe by'omukoledde nga waliwo zero ng'alina kuddayo wa mukyala we oba okitegeera so munnange ebyo byoddaawo n'ogamba kw'obuuza omusajja omusajja tasobola kugamba nti omukazi nsobola okubanga mmusonyiwa ansa gy'ayina okukuwa eryemu nti sisobola kubanga mmusonyiwa akukuumira awo obeere ng'okyamuukiridde olinga supu wa doodo naye nga naye amazima abeera agamanyi era ne wano babu wadde yeesiriwaza akimanyi bulungi nti mukyala we ebbanga lyonna lye babedde naye talina kye yamukola takirina okusinziira ggwe ate lyabadde naawe by'omukoze bingi lwakuba munnanga alina kuba ng'asirika olw'ensonga oli mugole naye nga teyimuyo naawe ejja kutuuka mukwano eggweko olaba yazzaako mukyala we yali talina kyamukola kyonna naye ate olwo w'anaakimanya nti ggwe ogenda n'osiibula ne kuba ex mu ngeri ey'enjawulo osuubidde ewuwo anaasobola okuba ng'asigalawo. Ekyokubiri, omukyala lwaki oba obuuza ebitakukwatako kati neebuuza kino ekibuuzo Samantha abadde akibuuliza ki nga ye kennyini akimanyi husband snasher oba omusajja yabbamu bbe siwuwe omusajja wa muganda we kino ekibuuzo ew'omukulu babu kibadde kyetaagisa ki kubanga ebiseera ebisinga abasajja oba abantu bonna tebeetaaga pasti ebyayita byayita lwaki okomyawo erinnya Agi mu maka gammwe mw'omukwano gwammwe mulina guzimbi ku Agi kati ebyeddogo bibanga byavaawo kakati otandise kubanga omubuuza bino gw'osuubidde ye alina kuwa ansa ki ansa gy'alina okukuwa eryemu sisobola kubanga mmuddira n'abakazi newaba yasigadde mu nsi sisobola kumuddira naye nga mukwano ye muddidde dda. Ekitonde ekisajja kirabe dduka misinde teekako kubanga bantu bazibu nnyo ye muntu akugamba nti mukazi we tamwagala naye nga gw'abiibiita nga gw'alina kyakwetaaza obwetaazi eyo nga tuvuddeyo tuzze ku taata Lutaaya kw'otadde ne muwala we Lutaaya nabuuza abazadde b'ennaku zino endowooza yaabwe n'entegeera yaabwe gwe taata gwe eyandibadde azzaamu omwana w'amaanyi n'otamuvuma ate taata gwe ali mu kubanga omuvuma n'omuvuma obutono n'omuvuma okubanga ensiri n'omuvuma ki bannanga abazadde mukendeeza ebigambo bye mugamba abaana bammwe otherwise abaana bakyadduka nnyo bagende mu kawundo kakubyeddinisa naye nga ki otadde omwana wo ku pressure tayimu ya Nalutaaya weeba tennaba kutuuka taata Lutaaya weewummuzeeko omwana gw'ovuma ebyo byonna gwe yamuzaala
obo chitegera yenga yesie yakera ne yezala abazadde omwimo gwaffe kwe kubanga tukumakuma abaana baffe ne tubazaamu amanyi ne tubagamba mwana wange ebintu bijja kubanga biterera tewera likirira tayimu yote naba kutuuka naye ate gwe tata wotandika okuvuma omwana w'ebyo byonna ebigambo obo otegeeza ki abazadde abaami n'abakyala bannange mwegendereze nnyo ebigambo bye mugamba abaana bammwe kubanga olulimi lutonzi era n'omwana amugambye tata ebigambo by'ongamba binnuma olulimi luno lutonzi jjukira omuzadde wo kyakugamba kikugenderako Tata alina kubanga awa muwala we mikisa namuga mwana wange. Jotambulira ofuna omusajja omulungi era ekyokubiri topapa. Okyali mwana muto. Ojja kubanga ofuna omusajja agenda okwagala agenda okubanga akunaazaako ennaku. Naye ate si kubanga omumalako emirembe. Kati gwe wona omuvuma ab'ebbali bakole batya. Naye ababbali neba abamuvumye nti aluddewo okufumbirwa nti yadiba biki. Gwe omuzadde ate gwe abeerawo okubanga omukanfaatinga. Naye ate gwe wotandika okubanga naawe omuvuma buvumi. Bannange biba bigenda komawa. Obo kitegeera tata yeetonze n'agamba muwala we nti sigenda kuddamu kubanga mbikola naye okusinziira we tumanyi tata lutaaya olemwa sisuubira nti ebintu ebyo asobola okubanga abikomya naye nga kigenda eri abazadde bonna abakyala kw'otadde abaami tovuma mwana wo naye si yabaganye okubanga afumbirwa Katonda abatannaba kubanga amuleetera omusajja oyo agenda okubanga amusanyusa agenda okumunaazaako ennaku lwaki oyagala omwana w'agenda afumbirwe awatali ssanyu kubanga ebigambo by'ogenda okumugamba bijja kumupushingira okubanga agenda n'omusajja yenna anaaba amugambyeko anti yeewala ki bigambo byo yeewala kubanga omuvuma okumuvuma nga kususse n'asalawo okubanga yeefumbiza ate olumala ng'agamba omwana oyo n'alyoka yeefumbiza naye nga ye yamuteekako pressure okutuuka awo munnange waali eyo nga tuvuddeyo maama akombye kwerima maama agamba omukolo gwa Samantha tegugenda kubanga kubeerawo mugana amaka njagala mbuuze do you agree with maama Nalutaya okugaana omukolo gwa Samantha wano oba nedda ngenda kugamba ekisookera ddala ono mukyala ekisooka wanakkiriza omukolo guno maama like maama wa Samantha yo mutuufu anaawulira atya jjukira bano abantu bafumbirwa abasajja ab'oluganda kitegeeza nti n'omukyala ono aba muganda w'oli oba okiraba kakati ye asapootinga atya omukolo gubeerewo ng'ate maama w'oli yagugaanye nze nange enzikiriziganya ne maama Nalutaya okubanga omukolo tegubanga gubeerawo naye nga taata simanyi Lutaya ye kyagenda kubanga akola kubanga omukolo munnange agwesunze era ng'asoose kubanga yeetondera mukyala we n'amugamba nti munnange njagala obeere ng'onsonyiwa byonna ebibaddewo so abadde ayogererako ebyo kubanga amusaba bya mikolo naye nga n'abazadde abaami mwegenderezenga nnyo ebigambo bye mutuvuma mu maaso g'abaana baffe bannange ono omuntu gw'ovuma mukulu munno yeetaaga respekiti nga naawe gye weetaaga naye waatandika okuba nga akulengezza n'akuvuma onoowulira otya kubanga kati nsuubira eno famire taata okukwata ensonga zaabwe ne bazitwala mu kisenge naye taata n'avuma mukyala we ng'avuma omwana omuto ate nga ne bino gye biri mu bulamu bw'ensi mu bulamu bwa bulijjo omusajja n'abeera ng'avuma mukazi we like n'atamutwala ng'ekintu ekyamakulu naye nga mukazi wo waba alina wakunyiizizza mugende mu kisenge kuba kati ggwe w'ovuma mukyala wo bw'otyo abaana bo oba obawa example ki woba olina abaana b'obulenzi kitegeeza oba obatuma nti naawe w'obanga owasizza omukazi w'atyo waayisibwa omukyala ne waba akunyiizizza nnyo toteekeddwa kubanga omukubira mu maaso g'abaana bo na mu maaso g'abantu ebintu byammwe muyina kubanga mubimalira mu kisenge naye ekitali kutaata Lutaya we kimubagulidde waavumira mukyala we kw'otadde n'abaana be naye nga bakayisa yutaani kasangibwa ku Trust FM tukabunnambiro okeerolera embagala nnyo.